Yehova deko tuakulake gulirio msaja mtawe James ya wamba wana wili weyaja kukanise matuga okwali na kakembo donera nemu nesebo wa Denson. Nga kubano yatako mna mzika mchiumbe chidi kumwalo gweru wabalega mdistrict ye Kalangala. Banyonyo bukaka na eva kunyonyo za mubantu. Oliva nyumachazo olivuante msaja ona alikuwa mwana umlala weyata na mzika mchifoche chimo. Weyalia ziko mwana ya soko kuzulwa. Okutuka kuzula vino chidi dakuli la chitongo la chikatita mundamu gwanga kano baji endakaka okuyingira mu nsonga zino. Okukakana nga mtawa kilizanga waliwa mwana. Uyasoko kuzika mchifecho. Onako olegula msao wa polisi Dr. Moses Byaruhanga ya zeye Kalanga leilanga mtawe ya kulembe dima webio kwerinda. Okuatu alawa zikibo mwana. Yasangi duanga ya mota na mzika kulubala za renjo msajono. Mwabadaswa na abana bala. Yasangi banabo. Walisa vya polisi. Obele itagule. Elete kulebe itakule njue yu. Wainzo kubeira mwaba wabalala bali mkwansawu. Wakati ayogera ko omuomu. Omwana na manyidwa nga kwagala kafe kusasirwe myaka mwenda ya bibwange nakuzomwenza sato omwezi ogwa mukago mwako gwede. Okuva mitundu bya matuganga yali asoma kibina kya kusatu kusoma wali ya mama njina primary school. Nga kitebezebwa anti ya muta na muzika nga nakuzomwenza 28 mu December omwako gwede. Abatuuze bana bo mu kitundu. Bwebamulaba ne bagamba naye waliwo n'akawala ke yasooka okubeera nako akawala kuba kayitanga Desire naye kaabula. N'abantu abakulu ekyagala nye babula situmanyi oba alina ekikoosi ekibabuza. Tusaba poliisi eyongeremu amaanyi nnyo okulabika nga omusajja ono baakolegana nabo bakwatibwa kubanga nati bakwatiddwa. Tujiza okufuna obuzibu okweyongera kubanga alina abantu abaana baleeta ababiri. Baba musanza kusomero. Aba tuze kumwalo gwe rwabalega baba de basungu avo eranga bakolimida omusajja ono kubagamba nti yitanga mulokole. Kubanga omuntu ono ayinza okubanga alina bakolagana nabo na dare yo matuga jajja abaana nga banji ate abadde abaleeta eno ate eno nga yefuula okuba omulungi ate nga mubi. Akata abadde abeeramu yekka nga takiza muntu yenna yenna gw'ojja okupangisaamu ng'akulemesaamu. Babadde mu bitundu bingi ate nga byanjawulo ate nga bbayo abaana b'abantu baki banji kati nandisabye ne bamuteeka ku TV ensi yonna neebeera nga emulaba okumala wiiki nnamba. Bano Dr. Byaruhanga abasabye okubeera bakakamu era n'abagumya ng'amateeka bwe gagenda okukola ku mutaawe. Era tugenda kusigala nga tumulina ayongera okutuwa information endala. Osanga alina bakolagana nabo ne Kampala kubanga bano abaana yabajja mu bitundu by'omu Kampala. Abaana bangi babulidde bifo bingi. N'omusajja ono bwaba yakakwatibwa emirundi egiweranga 8 oba 10. Ninga ava mukomera avaya ati Sente wa district ye Kalangala wira rugolo bibageye ente asimi abebi okwerinda abakoze okunonyereza okusobozeza okwongera okuluma mtawe. Nenjagala okwebaza anti police ekozeseza obukodyo obukugu n'abalala okulaba nga bamujjamu information yeno nakkiriza n'atuusa okutuzza mu kifo ky'ekimu. Njagala okwebaza bukedde kubanga efuddeyo okulaba nga okuva lwe twatandika mpaka na kati okulaba ng'omutema afunika. Kajubi Twahika Chironde, ya kusaki degule eno kurwabukedde TV.